Kusawa nga mkaga zanyini zakala sama yanzi eyali komyuka omukulembeze w'eggwanga lino Professor Gilbert Balibasa Kabukenya atuse ku kitebe kya district ye Wakiso okwewandiisa okusonsolebwa okuvuganya ku bubaka bwa Paalamenti obwa Busiro South n'abantu be nga bamuwerekeddeko. Ono butafaananako nga bulijjo ku mulundi guno tajjidde mu kibiina kyonna era nga bakugwisanya obwenyi ne munnamawulire Simon Kagwanjala. Kenya olumaliriza okusonsolebwa n'ategeeza nti ku mulundi guno olunaalondebwa wakusooka kukola ku nsonga nnya ezisingira ddala okuluma bannabusiro ab'omu maserengeta. Bamanyi byenabategekera edda ebimu tebinaggwayo, ebirala byaggwayo. Nze sisuubiza mpewo, sisuubiza bino nja kuzimba wano ekisaawe ky'ennyonyi ng'ennyonyi tetusobola kuzimbawo ekisaawe kya nnyonyi. Kyokka ye Medad Segona ono nga yakiikirira ekitundu kya Busiro North naye atuuse ng'akotta enkumbi ng'akabonero k'ekibiina kye ekya Democratic Party. Medad Segona olusunsuddwa naye n'awera ku mulundi guno nga bw'agenda okusooka okulwanyisa ekibbattaka ekikutta ejjembe mu kitundu ekyo. Sigenda kuwa bantu nsimbi zibajja mu bwavu. Naye emyaka etaano gye njigiriza biki bye tusaana okukola okugoba abantu ba Kabaka mu bwavu. Ngenda kwongera okusimba Nakakongo okutaasa abantu abagagga be babadde bafudde ababundabunda mu nsi yaabwe nga babagoba ku bibanja byabwe. Ye Simon Kagwanjala olumaze okwewandiisa n'ategeeza ng'abantu be bamusabye ajja anunula ekitundu kyabwe olw'ensonga kibadde kisigalidde nnyo emabega. Busiro South olwaleero eyolekedde okufuna omubaka Paalamenti aluubirira obumu okwegatta eddoboozi fenna tutambulire wamu naddala mu nsonga ez'ebyenkulaakulana, ensonga ez'okulwanirira omuntu owa bulijjo, ensonga ez'okuteekawo olutindo wakati w'abakulembeze n'abantu aba bulijjo. Yesem Jung'anda ngono ye mwogezi w'ekibiina kya FDC naye olwaleero asonsoddwa okuvuganya ku bwa MP obwa munisipaali y'e Kira.